abasomesa mu disitulikiti y'Ssembabule nabo beegasse ku bannaabwe okwetoolola eggwanga lyonna ne beekalakaasa era abaana basiba ku masomero aga primary ne secondary nga bazannya. Bino byonna okubaawo kiddidde abasomesa mu ggwanga okwediima nga bawakanya ekya gavumenti okwongezaako abasomesa ba science bokka nga wanamyuka omubaka wa pulezidenti mu disitulikiti y'Ssembabule Yahaya Were. Wasukiddemu okulambula amasomero gano wabula kimubuuseeko okusanga ku masomero nga waliyo omusomesa omu ng'amalala yafeesiza abakulu b'amasomero nzigale. Tutuuseeko okusomera Ssembabule Church of Uganda Primary School ne tusangawo amyuka omukulu waalyo Ntale Patrick era RDC bamubuuza lwaki tebasomesa baana naye kwe kukamutema nti ekibiina ekibagatta ekyayona tukyabategeeza nga bwe batalina kusomesa era abasomesa tebaliwo ku ssomero. Tuna kubasomesa tewali. Tewali se. Ate gwe. Zindiwo mungu. Webale kubeera. RDC ayogeddeko n'abaana n'abagumya ng'embeera bw'egenda okutereera. Ensonga zaabwe ezabaviiddeko okwekalakaasa gavumenti ezimanyi era egenda zikolako. Tusobodde era okutuuka ku masomero amalala okubadde Kikoma Primary, Uganda Matters SS Kikoma, Kawanda SS n'amalala. Omu ku basomesa gwe tusanze e Kawanda ng'onatuula ku lukiiko lwa UNATU, Arthur Owomugisha, alaza RDC obutali matuvu waabwe n'amutegeeza nti kyabwenkanya okuddira omusomesa wa sayansi nabo bw'obukadde buna ate abasomesa arts ne bamuwa 5,000 zokka. Kyabwenkanya kaba omuyizi yekka amanyi nti ono wa milioni 4 ono wa 5,000 abakyawuwawo mulala kiti abakyawuwa ono w'ensanvu ekitiibwa. Agamba nti abasomesa tebali mu mbeera nnungi newankubadde nga nabo bazadde ng'ekyokwekalakaasa tebaani kyagadde naye olw'embeera kibaviiriddeko okukikola. Embeera etunyiga kubanga bwe kiba nga bayongezezza section emu emu ne bagireka tetusobola kusigala kyekimu ng'oggyeko naye ekisinga obukulu kwe kuba n'omutima gw'eggwanga gavumenti ebasasula mu biseera by'obuzigizigi. Njewadi babasasula sente mu myaka egy'ebiri nga tebasomesa wozigattamu mu myaka egy'ebiri sente ziba nyingi. Abaka palamenti nabo boogedde ku nsonga eno. Buli bintu byona bina nga byekanami omusomesa omuganti wa arts omugambye nti agwebeera awo ezo zijja kumala naye ono kamwongeze nga bonna basoma mu masomero ge gamu nga bonna ebbanga lye bamala ku ssomero lyerimu. All teachers have got abilities to deliver either in sciences or in arts. But people choose which side they want to take. I chose art because it is fun. Tetulina institution yekolebwa mba sciences zibokka, tetulina je batwala ba sciences zibokka. Ne Jesus te yasoma sciences. Mutuyambe president increasing yongeza omusala gwa buli musomesa. Mwegwenyinya mwegwenjagala okuyita ba RDCs ababadde bayitanga bagezako okuwoninga abasomesa si eno constitution right ya abasomesa kirimu constitution ikirimu employment act omuntu akirizibwa okutuula nga takola singa abanga simusanyufu.